zisanga mbuli kimu nga naffe mwe tuli tumulinze okujjako nga atugambye ekintu kimu nti ssente zigenze naye nga ffe tukakasa ndi kituleese kiggwa leero kubanga ebiseera bya ssente zaffe zibiweddeko zigina tetanda kuddayo buzzi tewali nsonga lwaki ziddayo nga ate zajja kukola mirimu. Bano bazadde n'abakulembeze nga bakulembeddwamu ssentebe Benon Sengeye wamu n'akulira abazadde Shadrack Lubega bategeezezza nga gavumenti bwe yasalawo ew'essomero lya Kifamba Comprehensive Senior Secondary School obukadde obusoba mu 2005 ez'okuzimba awasomesebwa amasomo ga science wabula nga n'okutuusa kati mpaawo kyakoleddwa. Akasente tekamaze kusoma ku akawunti. Ekikwewuunyise waleka abakozi nibajje ne waffe ne badda mu bintu by'okutuvuluga kati zino sente zandibadde zaatuuka dda ng'ekizimbe kyaggwa dda. Edi Master n'asaka ssente mu 2009 ne bazimuwa nga kaawo ne kiyamani ensibi balimu. Ne zituuka na kaakati ng'Edi Master baamukyusa nadda ne batuweereza omulala. Naye nga gyali yalwanirira nti bannaaye nze Beka na Saka naluze akole ekituufu. Nakati nga saawa zino disitulikiti etunudde butunuzi ensonga ki timabbi butangaliza oba. Era mu ngeri y'emu bano batubuulidde nti balina okutya olw'ensimbi zino okuddizibwayo mu gavumenti olw'embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2023 oguli mu kuggwaako olwo bo baviremu awo nga tebalina kyebaganyuddwamu ssaako abaana baabwe okusigalira emabega mu byenjigiriza. N'ebyenjigiriza nabyo tusembeyo tugenda kulinda ekyo tusazeewo tusituke ng'abekifamba abalumirirwa essomero lyaffe era abazadde abayinamu abaana be tuweerera oba bato baffe tusazeewo tujja ku disitulikiti eraakaayo. Ekituleese twagala kumanya lwaki enteekateeka za gavumenti bwe ziba zituuse ffe tubeera mu kusembayo. Nga bw'ogimanyi kyetaagisa kati abaana bwe basoma nga rabarotu teriiwo kikandaalize byensoma era n'abazadde abandibadde baleeta abaana mu kiseera ekyo batya batya tuba ne batali bintu bya sayansi abaana bafubanakola batya. Bano babadde bakutte ebipande ebiriko obubaka obubanja ensimbi zino wamu n'okulangira akulira abakozi mu disitulikiti omulimu gw'okuzimba mu bwangu oba si ekyo ave mu kifo kino. Mu kwogerako ne kontrakita eyaweebwa eddimu ly'okuzimba laboratory Tendo Gideon okuva mu NO2 Construction Company Limited agambye nti yalemesebwa okutandika eddimo olw'abakulu b'ekikwatako mu disitulikiti okwebuzaabuza buli kadde nga basaawo embeera etamuganya kukola. Waliwo empapula ezaabulako disitulikiti zetasobola kukola mu budde eyo ze tubadde tulindirira tusobole ffe okutandika obwaffe era tusuubiza nti singa kaawo ne technical staff bamaliriza bye balina otuwaffe nga kampani that is empapula zaffe w'endagaano yaffe. Yatwala ebyenjigiriza mu disitulikiti Steven Semton agambye nti omulimu gw'okuzimba gwandibadde gwatandika dda wabula ensimbi ezaabaweebwa ntono nnyo nga babadde bakyalinze ministry ebongere ku ssente. Yalibadde yatandise naye mubaddemu ebintu ebiri tekiniko bingi nti essente bwe zajja nga tezimala kubanga ssente ze baateeka ku development eyo nga ministry twakizuulanga ze ssente emiwendo gyakyuka nnyo kuba ze ssente ezaakolebwa ezaakozesebwanga emyaka etaano emabega. Wabula bwe tutuukiridde atwala abakozi mu disitulikiti Edward Kamyakabuye ategeezezza nga bwe baamaze dda okukkaanya ne kontrakita okumuwaako ebitundu 3 ku buli 10 atandike omulimu wabula naawe essuubi nti ensimbi zino singa ziddizibwayo baakuddamu bazifune. Era tusazeewo katumuweko ebitundu 3 ku buli 10 ku ssente z'ayina okugwa kati we tubala miliyoni 2.5 tumuwaako ebitundu 3 ku buli 10 ajjawo miliyoni 8 mwemu tumuwaako miliyoni 8 mwemu atandika kola omulimu.